Mwebale enteekateeka ezo ze mukoze n'ebyo byonna ebintu nga batutegeezezza era nangate nga mbirabye nti biri ku mutindo nate okusinga ku myaka emirala. Kiba kirungi buli mwaka bwe tugenda nga tweyongerako ate nga bingi ku byo bitadde obutonde bw'ensi ku mwanjo kwegamba okulaba nti bye bakola nabyo byekusise ku ekyo ekyokulabirira obutonde bw'ensi. Nganyo okwebaza abatuyimbidde abaana baffe wano aba Winterland, mwebale nnyo nga bayimbye ku bakyala ne bayimbye ku bamaama ne bayimba ku butonde bw'ensi. Kansuubire nti ebyo byonna bye muyimbye mubiteeka muki mu nkola era nga n'essomero lyonna okutwalira awamu bijja kubeera ku mwanjo nnyo nate okusobola okutwala ebigambo ebyo n'obubaka obwo mu masomero amalala nate. Nneebaza nnyo n'amakula agavudde mu masaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndi musanyufu nnyo okubeera awamu nammwe olwaleero nga tujaguza olunaku lwaffe olw'abakyala mu Buganda. Twebaza Katonda byonna byatuyisizaamu. Omulamwa gw'omwaka guno 2022 ogw'ensi yonna gugamba nti, nga mu Luzungu gugamba nti, gender equality today for a sustainable tomorrow. Ekitegeeza nti okuyisa buli muntu mu ngeri ey'ekyenkanyenkanyi nga tetufudde ku kikula kye kijja kuleetawo enkulaakulana ey'olubeerera era nga ya nnamaddala. Nga twesigamye ku mulamwa gw'ensi yonna, ffe ng'Obwakabaka bwa Buganda tutambulidde ku mulamwa ogugamba nti abakyala n'obutonde bw'ensi. Omulamwa guno gwongera okukkaatiriza engeri abakyala gye bayinza okuumamu obutonde bw'ensi n'okwenyigira mu byonna ebirina okukolebwa okulaba nti tukuuma obutonde bw'ensi. Obutonde bw'ensi nga mwenawe mukimanyi kintu kikulu nnyo era kye kisingira ddala obukulu mu bintu byonna mu bulamu bwaffe, kubanga obutonde bw'ensi bwe butali n'obulamu tebusobola kubeerawo. Mu butonde bw'ensi mwe tujja emmere, eddagala, omukka gwe tussa n'ebirala bingi nnyo. N'olwekyo twongere okukuuma emiti egyo egikyaliwo ate nga bwe tusimba n'emirala mingi. Twewale ate nga bwe mukubiriza n'abalala obutasuula buveera na bintu ebya plastic buli wamu. Era twewalire ddala okusuula kasasiro mu myala. Abantu bafudde ate era nga bangi ne bafiirwa n'ebintu byabwe mu mataba agava mu mataba agavanga mu myala gikoze eki gizibikiddwa ate era n'entobazi nga tezikyaliwo. Kale nno kitukakatako ffe ng'abakyala bannakazadde b'eggwanga okubeera abasaale mu ngeri gye tulabiriramu obutonde bw'ensi yaffe. Abakyala mbasaba buli omu yeebuuze kikyakozeewo okukuuma obutonde bw'ensi. Wano tulina ebyokulabirako bingi abakyala abamu ku mmwe bye bakoze, naye tweyongere okufumiitiza tugambe ki kyenkozeewo. Bw'oba nga tolina ky'okozeewo kaakano, kye kiseera okutandika okukuuma obutonde bw'ensi
ngate gwe wenyini wenyigira mu ngate utandikira mu makago molina okutandikira era nabo abalinga benyigira damu utonde bwensi naye ngate mu makago abwe tebakitukiriza kubanga waliwo okuva okugenda gyogenda n'ogamba abantu temusuula buveera mulabire obutonde bwensi naye ngate gwe eka sikyoliko. So n'olwekyo kirungi mubeere nga mukyenyigiramu okuviira ddala mu maka olwo n'abaana basobole okukola ki okukiraba. Era musige mu baana ensigo erumirirwa obutonde bw'ensi nga omwo mwe muli mutwalidde obuyonjo. Mukozese obusobozi bwonna bwe mulina okulaba nga tutuuka ku nkulaakulana eyannamaddala. Eky'omukisa ennono yaffe ewa abakyala enkizo mu bintu bingi ng'obuvunaanyizibwa mu by'okufumba, mu by'okulabirira amaka n'ebirala bingi nnyo nga bwe tubiwuliddeko wano olwaleero. Nazzikuno twafubanga nnyo okubeera abalunzi n'abalimi era twakozesanga ebisolo okugimusa ennimiro ate nga n'emmere erisibwa ebisolo yavanga mu lusuku. Ebika byaffe 5-4 bikola kinene nnyo okukuuma obutonde bw'ensi anti buli kika kirina omuziro ogubeera ekisolo, ekiwuka, ekinyonyi oba ekirime ate nga kive okulya omuziro gwo. N'olwekyo ne kikola kinene nnyo mu kukuuma obutonde bw'ensi. Olwaleero omusajja bw'agenda okwanjula nga tatutte ndokwa ya muti asanga ekiseera kizibu nnyo era neebaza nnyo abo abakuza emiti egyo gye baba bafunye ku kwanjula kubanga oyinza okwesanga abamu nga tebagikuza. Twongere okugitwala oboolyawo ne ku mikolo emirala tukifuule nga ebirabo bye tuwaayo mwebyo bye tuwaayo mwe muli n'emiti okusimba emiti. Era mweyongere nnyo mbasaba musimbe emiti egy'enjawulo. Twogeddeko okugya ebibala n'emirala mingi nnyo ate nga gidda mangu nnyo ku ttaka lyaffe wano Mukama lyeyatuwa. Neebaza abakyala abafuddeyo nnyo okukuuma obutonde bw'ensi era mbakubiriza n'abalala mukole bwe mutyo mugende nga mukubiriza n'abakyala abalala buli mukyala yewe nti nze omwezi guno nja kutuukirira abakyala bwe bati okusobola okulaba nti bassa mu nkola ebyo birina okukolebwa okulaba nti obutonde bw'ensi tukola ki tubutaasa. Neebaza nnyo abateesiteesi b'omukolo guno kubeddala ku minisita w'abakyala, minisita ow'ebya obutonde ne ttiimu ye yonna mu Bulange mutwalidde n'abageka Development Foundation abakyala mwenna ababaddewo abamaze emyezi nga mutegeka olunaku luno. Era bwe tutyo tusaba Mukama atusobozese nate okudda wano omwaka ogujja oba nga tusingawo n'obungi simanyi ono otuteeka kubanga tetusuubira nti COVID ajja kubanga nga takyaliwo. Mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala Mukama abongere zannyo tweyanzeege tetubanja ate nga neza akameeza bagambye twazivuddemu.